Uganda ya mwe. President Museveni tetukuwagira ngako kunyigiriza bantu. President Museveni tetugenda kukiriza kugwa nawe. Guno mutima gwoli na tetugulaba nga tobeera ngako bwoti Uganda teri mu lutalo. Nze President Museveni ngenda kuwabulira misana. Obusungu Calvin Kayanja avudde mu President Museveni lwa kugoba bantu kutakati ona agambe tetusobola kuwagira kubanga naffe essaawa yonna kiregeza oba ojja kutunula kati ebyo nga mbitadde ku bbali ngenda mukongera Calvin Kayanja mu busungu nga ayambalira mukama we President Museveni kati abanupu bo basazeewo kubanga batandika okudduukira abantu era nga omukyalo yegola engera ye namuddu era nga mukazi wattu abadde awangaalira wali mu Lubigi okuva mu mwaka gwa 1996 namuddu Ruth agemanya ge omukyalo oyo akitegeeza nti mu 1996 yasobola kubanga asenga awo yalina abaana bana wabula nga namwandoono abasatu baafa n'ekitaabwe yafa anasigazaawo omwana omu era ng'agamba ku kyalo ate nansana akosa mu kitundu kya Lubigi bwe bamenya akatambiako nga bw'okalengera mukazi wattu habwekyo ennyumba ye bwe yasaanyeewo n'abanga yabiri talina kukira kintu kyonna kyasobola kubanga akola kati awo a president wa NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu nga bayita mu ayitibwa General Secretary Lewis Lubongoya bagenze mu maaso nasobola kubanga oboolyawo baddukirira omuntu ono era ennyumba z'abantu n'ozisenda amafuta gamwe ne mugaleka wegati chocha perebegoule n'amaziga nga kulukode naye nga byonna mubikoze Alnani Twalira ebiroto naye mutukoze bubi ekyadiride akokulabanga bamusondera akasende kati wetugira bakyamusondera wabula ntegezeddwako TV wekodde video eno milioni nga 10 abantu bamaze okubanga balezi raising a courtesy of his excellency Bobi Wine ate kosa n'ekibiina kinuubu okulabanga bambi eno omukadde basobola okubaako nga bakwasa ku bonna tebasobola bakwasizaako kubanga si gavumenti mugamba mbu bonna bonna babakwatire ku nedda tekijja kusoboka olw'ensonga bo si gavumenti wabula nga gentegeddeko nti omukyalo ye bambi eno namukadde embeera ye agenda nka era ono akasente bali yet okubanga abakamuwa wabula ngadde akozeewo kiweema oba akubye ebiveera nga bambi mukazi wattu yatadde oluba naso okubanga alwegeka awo kati Calvin Kayanja atiwera ngenda kuba nwe mukwa wabula nga abajero airport pika banga mabaina pika pesa kuba yakabi ono mugwanga eriya Uganda kiriza gana nga mukwa Calvin Kayanja afudde mu President Museveni. Teri kigenda kuvuunika gavumenti yo nga kwagala nnyo ntobazi kusinga bannayuganda. Kale mubaddize omusolo gwe mwabajjako nga bazimba amayumba ago. Waliwo yafuna ebbaati ery'obwereere nga waliwo ne baminisita babba amabaati bayinaayina. Abantu babbye eggwanga lino billions and billions of money bali mu kuyinaayina. Naye omuntu akoze emyaka n'ebisiibo n'azimba akayumba ke ku ntobazi ze mutaawa na boundary. Zine ntobazi mwebe nyini abali mu government mwabaziguza abantu. Abantu bano bajja batya okwesenza mu ntobazi. Bumba mukiriza nti ddala temwazi wa security na boundary. Abantu tebamanyi biki ntobazi bye bitegeeza. Ekyokubiri, entobazi ze mwogerako za bannayuganda. Namwe bennyini mukolera abantu. Bwe wabasazeewo nga we basobola okubeera lwaki temubaleka. Omuntu akutte emyaka 10, myaka 2 azimba akayumba n'okasaanyawo mu lunaku lumu nga tomuwadde na transport ya mutwala gyasula gyadda. Naye omuntu azimbye mu ntobazi ate nga wasobola mu gwanga omutali mirimu, mu gwanga mwe mumanyi nti ettaka abantu baali ezza basula ku mayiika na mayiika, n'omenye ennyumba ya muno nti yali mu lutobazi. Bw'oba bwe wawe emirimu nga bwe wassa mu maofiisi bakolerera kugwako tetugenda kugwa naawe. Toyinza kumenya mayumba g'abantu banaku nga tobawadde wadde transport yabazza mu byalo. Ye mu byalo baddewa. Mu byalo baddewa. Uganda yabwe n'entobazi zaabwe. Lwaki bwe temubaleka kubanga Uganda yaba na Uganda bwe wabasaze okubeera mu ntobazi musango ki? Bwe basobola. Bei y'ettaka mugimanyi mu Kampala oba wonna. Mwali wako value nti ettaka eritandikibwako 5 ku 10 ligula bweriti. N'ettaka liduumuusa abantu tebalina mirimu. Naye beegomba okubaako we basula ewaabwe.
Entoba zize muta wa boundary nga nabazi tunda bali mu offices za government. Okere tuyo kudimorushinge na enyumba yomu ntu mazima dala. President Museveni tetugenda kugwana awe. Abantu tubakuagaza, tubabuli denjiri biyokoze mu Uganda, emirembe je waleta nebirala. Na yomu ntu hata inamulimu. Ngaruanyo kuzimba kayumba ke miaka abili noka sanya omu nunakurumu. Ngatomu wade na transport na jada. Katiba dewa. Abana babwe na bobe nyini. Enyumba ya muno jomenya. Iina yezi jemu fugamuti. Abamu ne mubasenda. Abalala ne mubalekawe muti. Twalira ebiroto. Twalira. Muse biroto. Amayumba mugamenye mwana mwe musebiroto emili mujo nane mujita mwana musebiroto wabula mwana barabara chua mbirubiruba ba twalina ebiroto twalina kala abantu mubadizo musoro bagendi 5% kusendeze mwata eka wano zizino kuba seminti kagaba mabuloka kagaba omusenyu kagabera amatafali kagabera amabati wadde misumali government yinako omusoro kuva ku mafuta agabiretao government yabere mwe kisegamba atuba wadde yo percentage bweti mugende mutandiko obulamu kuba abantu abazimba nga muliriddawa benyini abantu bemuteeka ma office beba fera abantu ne batunde ntoba zezo ntoba zezitaliko bounda rozigoba otya muna Uganda taina wasura a president 7 totu ukanga ko wano bandi banga webateeka ma office bakusibula nefe ne tugenda kugwana awe eraje no muozi kaine rugaba sebo kwate ngabo kanuke kasera tetucha aina bwo tuyinza kutembeta jeno mu 7 kubino byakola abantu mazima ddala. Hii mina shaitanu na jimu, bismillahi rahmanu rahimu, alhamdulillah rabbil alamin. Ze ajimiti, omusomiwe kitabo, ero omusomiwe dua. Mkosa choto chino, choto chino kipakita gomborola. Lualido kuchoto kuno kunyambi la abantu bangi. Buli muntu ye nali ne kizibu che, ujia kuchoto kino, nosula wakabani, nengu sabida. Buli ya ine kizibu na dalamu habari ya ulaya, nompeleza amanya. Nenga sula mchoto chino, nengu sembele dua, nengu jake vizibu na ibabi kusumbuye. Walemele dua milimuchi, dalamu habari ya ulaya, habari monsimu na Uganda, habari medua kufuna visa. Nanteke zeri ya banadamu. Nkozi saa nkofu kuchoto kuno. Mamalo kusindike nkofu yu negende banja ama banja kubanjiza kuna. Gwe yalimu kufuna okuwebwa hajimiti nkozi saa mazi. Unyanja kuno kumulengira kumazi wano. Hajimiti ingamba nyimidolo alirongu kumasila habana adamu. Bompereze buwandi hobi na bompereze zango liye gulaya. Mbikuwa ata nembe zingani mwadi kakapapra. Nembe sula mnyanja. Ninsaba Allah kwenzi inza asumulewe beba bikule mire. Awafiza ajifuna. Alimendo funa msajomununja mfuna. Sangiba kunamba 0 mosavu 5 2 kinana mosavu 15 15.